Omulabirizi wa West Buganda, Canon Godfrey Makumbi, agabidde abayizi n'abasomesa engoye n'ebikozesebwa ebirala byabasakidde mu bazungu b'ekibiina kya Just Care. Amasomero okuli Kijjabwemi Primary School ne Kako Junior ge gaganyuddwa mu nteekateeka eno, era ng'omulabirizi Makumbi abadde n'abazungu bano okuli Reverend Peter Partington ne mukyala we Carol Lidbetter, gyasabiridde n'abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu n'abakuutira okwekkiririzaamu nga bagenda okukola ebigezo. Kwanga lisubirira mumwe ne kanisa nga tubule ba bishop si wano tubule abaabule tubule abasomesa nga mwe muli wano mumwe abanyirira bwe muti. Iyo mubaka wa Kalungu West mu Parliament Joseph Sewungu agabidde buli mwizi w'ekibiina eky'omusanvu omukebe gwite geometry set okubanguyizaako okwanukula obulungi ebibuzo bya PLE ebitandika enkya. Kati awabe Kampala bwe tugenda bafulu bajja kwatu batusobola. Banabana beno bagezi okusinga abe Kampala. Mungeri yemu, ne sentebe wakachiko kebi njigiza mdistrikte ye Kalungu Edward Kalema, na ya gabida bayizi peni, e kalamu ne mikebe, ebyo koze soluna kuorencha ngabada mwebi huzo. Mayenti habana amba tukogendo kukule ibuzo, nganaka peni kako zesa, ngataka inabu unji. Chovala antingezeza kukubangena balambula. Ato musumba we kanisa ya St. Mark e Najera Victoria wana asabidde abayizi ba Tropical Primary School Najera n'abakuutira okwe kwa saka tunda ba uobu vomo okudamu ebibuzo basobola okuyitira waggulu. Chetufatu wa kisera chino nituwa leita nituwa wongi yu kama kukona chitafe asobole okubawa umukisami utaniko wineke basobolo okusoma ebibuzo Nababitegeera. Ye Father Edward Muyimbwa amansi damaza ag'omukisa ku bayizi balina Infant School e Lukaya n'abasabira omukisa gwa Katonda gubakulembere nga bagenda okukola ebibuuzo bya PLE. Kone sala Father gyatuwadde. Tusuubira nti abaana bano bagenda kukola bulungi ebigezo byabwe bya PLE. Bo abazadde n'abasomesa ku ssomero lya Brightway n'akuwadde Bulenga basabidde abayizi baabwe ab'ekibiina eky'omusanvu esaala zibasobozesa okuyita ebigezo. Tubadde tukozesa empapula akapapula akamubukedde akapasi PLE. Abaana bange bakagezezzaako nnyo okuviira ddala olupapula olutandika okufulumya ebibuuzo ebyo. N'okutuuka essaawa ya leero. Ate okuvaako ku Lugoba Parents nabo basabidde abayizi b'ekibiina eky'omusanvu era Father Bernard Mpoza abakuutidde okubeera abagumu nga bakola ebigezo.